Bino ebigambo mbadde nsaba bigende era bibeera kiriya okwaba Abawaga gavumenti abo abalowoozesa by'Abakama ne Museveni nti Uganda yaabwe tewali alina copyright oba alina bwannannyini violence. Teliyo alina copyright, Teliyo alina bwannannyini ku violence. Taliyo. Era tewali wasobola kumonopolizinga oba kwewa bwannannyini ku kye tuyita violence. Obeera wa fujjo nga gwasinga nga tonnaba kusanga maakiyo oba sayiziyo, gwoba osinga effujjo nga tonnaba kusanga sayiziyo. Kyokka nawoba n'effujjo eryenkana wa tosobola capitalizinga ku ggwanga bannansi bonna, ne woba olina lwasa mayinja tosobola kuwangula bannansi bonna. By'Abakama effujjo lye mukoze lingi, mukoze ebintu bangi ku bannansi, basirise mu banyigiriza. Ekyamazima si mwe musinga effujjo. Era lino ejjinja lye mukwata okukasuka mukasuka ejjinja mu kye tuyita kalalankuma, kubanga abantu ebyaddala bakoowu nayo ne Katonda wo. Kati Katonda agamba tulina okwagalagana wadde tetuli ba Luganda lumu oba tetuva mu district emu, naye kati gwe ng'omukulembeze w'eddiini bw'okulembeza eddiini n'ogamba aba congregants n'obagamba nti muweereze gunda kalulu kubanga oyo muntu waffe, gwe tosaana n'okubeera mukulu w'eddiini. Munnaddiini takkirizibwa kwogera ku byabufuzi, kyokka ate alonda nga bannansi abalala balina national ID era ne mu register mwali. Kati wakyali ID amumukiriza okulonda atakkirizibwa kubeera mu byabufuzi, wakyalonda kitegeeza ebyobufuzi abirimu. Era y'endagaano y'Abanabuddiini obutagera ku byabufuzi mwe gye munyina yaddi yasayiningibwa ddi wakati wa Museveni ne bannaddiini ki kye twagala okumanya, kubanga nazzi kuno nga fendiga abantu ba bulijjo ffe twalabirira nga bannaddiini abo, era we bajjanga okutuliisanga ekigambo bavaawo tubasakiridde enkota z'amatooke, seddume w'embuzi n'ebirala n'ebirala. Essaawa eno kye kikyasoboka kubanga tuli baavu nnyo. Emmere amatooke ge twabawanga tetukyasobola kuba kugabawa kubanga gavumenti gy'olwanirira by'Abakama yatuwa bye mwayitanga erigimusa nga butwa obutwa obutazi bakitiriya ezigimusa ettaka. Kati tetukyalina mmere, ebyalo biringa bibuga. Ne bwe tugenda ekituufu twetaaga okugenda mu masinzizo era tugendayo, naye tugendayo nga tuswala kubanga ekituufu essaawa y'okuwa ebirabo oba toyinaamu ng'oli mukalu ey'onvuddeyo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'omusolo Uganda Revenue Authority kinamu kapaati ke tuyita oba paati gye tuyita ya Income Tax Act, etteeka eryo erikwata ku abo abayingiza ensimbi. Tax Income Act eyo etugamba nti ebitongole oba religious institutions tebalina kuba oba balina kuba bayitibwa bagwa mu tuba lye bayita exempt organizations, kitwalire wamu nti income tax exemption. Banyigirwa ku liiso ne batasasula musolo. Ekyo kyekyalimu ne mu constitution eri oba mu eryenkadde gye mutatulaga muli ku 1995 eya 62 temugitulaga. Lwaki? Kubanga religious institutions zibeera registered nga non-profit making organizations oba kiyite not for profit entities. Yensonga lwaki tebateekeddwa kuwa musolo nti institutions ze babeeranga nazo amasomero gaabayangani obulabu bwe twabawanga bwali just bw'amafuta g'oyo faaza abazze, naye ng'ate nabo balina okukulaakulana basobole okubuulira okuli ow'emyoyo. Kati amasomero ge baaweebwanga ze twayitanga zi missions gaabayambanga okubanga basobola okugula ebintu ebyetaagisa okulabirira bafaaza n'abaseminaaliyo ababa bavamu ababa banaatongozebwa okubeera abafaaza. Naye ate amasomero institutions ezo batewa amasomero agagaateekebwawo ne sayidi ey'obuyisiramu
mwagayingirira nti olwokuba mwalaba nti gatandise okuleeta akasente URA ekitongole ekikola amateeka ku by'okuwa omusolo nekiteekamu obuwaayiro nti singa amasomero ago ganaba gateekeddwawo bakasita gaba nga gasolooza ssente kitegeeza gabagenda kutandika okubanga gakola amagoba tuli fembi ne mutandika okugajjako amagoba amasomero ago kati kiki njagala okugirayo nti munnaddiini oba religious institutions kasita batandika okusakirira ssente nga bayita mu Uganda Revenue Authority ssente ezo n'ozibba nga naffe tulajjana nti mubba ssente z'omusolo kitegeeza nti n'ez'abannaddiini oba ozibbiddemu era oba obawadde platform okwogera ku by'obufuzi n'okwogera ku ssente zaabwe zibafiirwa simanyi batuli ffenna abantu abo betwogerako bannaddiini basasula pay as you earn pay ku ssente zaabwe ez'omusolo babatema pay as you earn nga munnayuganda omulala constitution ya Uganda teganangako bakulembeze oba basiraamu oba bakristaayo kubanga benyigira mu active politics tekibangayo kyembuuza nti endagaano eyo mwegye muyina egaana bannaddiini okwenyigira mu byobufuzi yakulibwa wakati wa Museveni ne bannaddiini yaddi balina okwenyigira mu active politics era kyebagaana nzi kyemanyi constitution kyeyagaana 1995 egaana ebibiina ebiggulwawo ku musingi ogw'ebyeddiini kyova olaba nga Nobert Mao alwanye nnyo DP okugijjawo ng'oggyeko akakwakulizo nti Nobert Mao tayagala Baganda ate nga Buganda yaliwo ku musingi gw'Abakatoliki simanyi batuli fembi wetudda mu byenjigiriza wetudda mu byenzikiriza saidi yenzikiriza okudescribinga Uganda egwa mu kyetuyita oba mu ttuba lyetuyita secular state. Secular state yetya secular state yeyo lyeggwanga eriba n'enzikiriza ez'enjawulo kyokka gavumenti tekkirizibwa kubanga esosola wadde eboola wadde n'enzikiriza emu zonna ebiteekeddwa okubanga ezisasenkanyi era enzikiriza zonna zikkirizibwa okubanga zeenyigira mu by'obufuzi kati byabakama byogezaako okunyigiriza abantu tetubiraba wabula n'akalala tetwagala tujjewo mugenda tandika okukyusa amannya mu registers ng'omuntu agenda ne mugamba nti walonzedde omuntu agenda ne mugamba nti olondera ku side gundi awo tugenda okubanga eyo spark gye tunoonya ffe twabagamba tunoonya spark ekintu kyetinde nze mpatadde